nyongera kuba kuli saiba naye nokubebaza okusalawo okubantu tambula fenna netongera okwejjukiza enzikiriza nga tutuuse mu bifo ebyo Makka Madina nokulaba emikolo nga nabi bwe yagikola alayhi salatu wassalam mwimu kubye tukkatirize nnyo mu al aqidatu awalan hijja and umra services kulanti abantu buli wetutuuka tubajjukiza tawhid ne sunna ddala oba enkola ddala ya nabbi sallallahu alayhi wasallama wifo ebyenjawulo era mu kifo kino kye kimu kyennyini sheikhe tuyina enteekateeka gye twayanjudde ey'okuba nti abantu tutandikirawo okubawandiisa ng'omwaka gukyali waliwo abantu abasuulayo mpola mpola tuyina bye twabadde nabo nga baatandika mpola n'asuulayo Masha Allah twagenze okumaliriza nga nabo baabadde mu umura walillahi alhamdu ne bakikola naam buterevu waliwo yatandikako n'etaano etaano twabadde naye yawadde obujulizi ku mulundi guno yaggulawo n'emitwalo etaano ng'agangenda Makka Allah yamusobozesezza n'abeera nti yakoze eki yavuddeyo n'abalala abadde bajja mu mpola mpola muntu asobola okujja ne twogera ne tulaba butya bw'ayinza okutambula onaasobola okujja olunaku omwezi ojja ne twogera biidhinihi tabaraka wataala ku ofiisi zaffe ku container village opposite ne Bukola kizimbe bakiyita Kingsway Plaza omwaliyo gwa kusatu room T5 naam room T5 T5 oba amasimu gajjo sobola okutukubira ku masimu nago kansoke nga bawe nga tetunnayingira mu nsonga zino biidhinihi tabaraka wataala simu yange nze kennyini osobola okunfunira ne twogera ne tulaba enteekateeka biidhinihi tabaraka wataala 0751 58 5 8 10 0751 58 5 8 10 oba osobola okubeera nti ofuna ne twogerezeganya ku nsonga eyo biidhinihi tabaraka wataala butereevu sewo oba osobola okubira ku mukadde waffe Sheikh Abubakari Muhammad Serunkuuma ku 0772 9 93 oba ofunye Sheikh Abubakari Muhammad Serunkuuma naye osobola okuba nti omuwuliza ne twogera ku nsonga ezo biidhinihi tabaraka wataala oba okubira ne ku muwanika waffe Sheikh Isa Abdurrahman Ntanda ku 0758 27 5 0758 27 5 osobola okubeera nti otufuna biidhinillah ne tulaba enteekateeka umura hijja ne tulaba bwetuyinza okukwatagana ffena ne tusobola okugenda okulambula ku nyumba ya Allah tabaraka wataala mu bimu ku byatuteesaawo ekibiina kino kwe kulaba nti tutereeza omulamu ogwo era nga bwe kiri nti ekyokuyiga ekinene kutereeza nzikiriza mu hijja ne umura era kye tujja okufuna mu kitabo kyaffe kino ekirungi kye ndaze nti biidhinillah ne bakadde baffe bagenda kujja misomo ginajja gwa Sheikh Abubakari bwanaabazze ne Sheikh Mazinga bonna bajja kuba ku mulamwa gwe gumu emisomo gino okutuukira ddala ku hijja tugenda kuba tujjukiza abantu butya bwe tufuna enzikiriza mu mikolo gino egya hijja nabwe kityo ne mumikolo egya umura biidhinihi tabaraka wataala ekitabo kino ekirungi waliwo sheikh omukuba sheikh abanene Sheikh Salih ibn Fawzan ibn Abdullah al-Fawzan doktor amanyiddwa omuku bamanyi abatuula kakiiko akanene akayisa fatwa mu nsi yonna akatuula e Riyadh omuku basheikh abalungi hafidhahu llahu tabaraka wataala Sheikh Abdurrazzaq bwamala owandiika ekitabo kino yekimutwalira akitunulemukko abeeko bya commenting ku kitabo ekyo Sheikh Abdurrazzaq
Sheikh nobo yali amwogerako oyimu ku bigambo bye yalaga nti yomu ku basajja abanene mu ilmu betulina mu kiseera kyaffe kino. Sheikh Fauzan nga amwogerako kati bwe yamala owandika ekitabo kino Sheikh Abdul Razak n'akitwalira ku Sheikh Fauzan akitunulemuko. Kati aina byakiwandiikako wano bye tuba tusooka okuyitamukko tuwulire obukulu bw'ekitabo kino kye tugenda okuba nti tujjamu ebyokuyiga ebyenzikiriza ku hijja ne umra biidhinihi tabaraka wa ta'ala. Sheikh Saleh Al-Fauzan musajja akulidde mu irimu n'okutuusa kati waali naye ng'agasizza nnyo umma, awandiise ebitabo ebiwerako, azannyonnyola ebitabo ebyenzikiriza ebiwerako nga kitabu tawhid, ثلاثة الأصول, قواعد الأربعة, كشف الشبهات. Ebyo nne misomo gye weegiri ng'abisomesa Sheikh ono era y'omu ku bamanyi abanene. Mulimu abamanyi abalaba nti mbutuufu bw'aba avudde mu umma kijja kuba kizikiza kinene mu biseera byaffe bino. Naamu waliwo abamanyi abanene, mutuufu y'omu ku bamanyi abanene, umma beetunuulidde. Allah subhanahu wa ta'ala mutukuumire ayongere okuweereza umma n'ogisomesa. Era y'omu ku basajja abavaayo ennyo okulwanirira enzikiriza mu nsi yonna n'okulwanirira sunna. Era y'omu ku basajja abasinze okwanukula ennyo ebibinja ebyo ebyabula, ebibinja ebyabula ebitali ku mulamwa mutuufu. Sheikh ono avudde ennyo ebbanga lyonna lyonna, era bwe wavaayo omuntu yenna azanyira ku tawhid mangu nnyo avaayo okulungamya n'okulaga nti ekyo si kituufu. Tawhid omutuufu alina kuba bw'ati. Mu biseera byaffe bino Sheikh oyo ayitibwa Saleh ibn Fauzan Al-Fauzan hafidhahu Allah tabaraka wa ta'ala, ngawe mbagambye era atuula ne kakiiko akanene akayisa namulezi enjawulo mu nsi yonna yonna. Abantu basindika ebibuuzo okuva mu nsi yonna, mawanga gonna ag'enjawulo nga babisindikira abamanyi abo abanene. Kati omu ku bamanyi abo ye Sheikh ono. Ayina ne programs endala eza da'awa, waliwo radio eyitibwa Idha'atul Quran, ya Qur'an eri mu Riyadh, y'omu ku basinga okubeerako nga baanukula ebibuuzo ku programu eyitibwa Nuru ala Darbi. Nuru ala Darbi erudde, yaliko basheikhe emyaka egisukka ne mu abiri. Basheikhe Ibn Uthaymeen bajjanga ne baanukulirako ebibuuzo ku programu ebiva mu nsi yonna. Basheikhe Ibn Baz ne kati abamu ku bamanyi abaliko ku programu eyo ye Sheikh ono mulungi Saleh Ibn Fauzan Al-Fauzan. Bwe yafuna ekitabo kino kye tugenda okujjamu ebyokuyiga yakyogerako bw'ati, yagamba alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Yatandikana kutendeza Allah ekayasinzibwa mu butuufu n'okusaalirako ekitiibwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, n'agamba oluvannyuma lw'ebyo faqad ittala'tu ala nubdha مختصرة بعنوان دروس عقدية مستفادة من الحج. نتجرز أن نقول لك كتابو إشيري إشفون زبوا نغشيري نو أمولامو غوغاما أنتي ميسومو إجين زكريزا جتويغا جتوجيا مكوكولا حجة وبام ميكولوجيا حجة وبانغا بغيندا محجة بيشيبا بيغام لواجه تولي أمولامو غنو نفي تواغا دنيون تي أبان تي أبان بماني حجة كولامبولا أبان بماني جتويغا محجة نانجين جاكالا بان بيتكو حاج innagwe nabaddeko naye kyo nakyogera. N'agamba nze nange njagala bampiteko haji. Kati nga kwefube wamanyi ku byajja mu hijja ebibala ye ng'amanyi kuvaayo nga bamuyita haji. Era abamu abo ku abo Sheikh baba na bakambwe, era n'ogeza omwanjula we muli oba ku mukolo n'okalekayo akambuwala gamumanye nze natuuka ne ku Kaaba nakola bwe nti. Kati ebitabo nga bino bituyamba tutegeere omulamwa gwa hijja mulamwa ki, kulinnya ku nnyonyi, kufuna kitiibwa ahaji, alhaji kiki, mulamwa ki oguli mu kukola hijja. Kati waliwo ebyokuyiga ebirungi bye tufunamu nga tugenze okukola hijja, nga tugenze ku nyumba ya Allah tabaraka wa ta'ala. Kati Sheikh Fauzan agamba hafidhahu Allah فقد اطلعت على نبذة مختصرة بعنوان دروس عقدية مستفادة من الحج. أقام نيت جرزا نيسوما اكتابو اكفون زبوا نتي نومو لامو قغاما تيبيو كويغا
bitufuna nga byanzikiriza biri kunzikiriza byokuyiga bingi bitufuna mu muhijja ne wano omulamu omunene twagala kulaba nga biri kunzikiriza tauhid fenna gwe tulina okufiirako bwe tuba twagala okuwona بقلم الدكتور الشيخ الشيخ صالح الفوزان أجمع غبي واندي كبوا الدكتور الشيخ عبد الرزاق الدكتور مسجى أستاذ الدكتور وأماني معلم أماني الدواء مدينة الشيخ عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدري الشيخ هنا تواندي كلا اكتبوا كنو اكتبوا مو بيوكو يجا بيرونجي بيتوفنا وملامو غنو أوبام وسونجينو إيحجة شيخ صالح أغامبا فوزان فألفيتها نبذة مفيدة أغامبا انتسان زينغا كتابو كتونو نهينغا تيامغاسو نيو إلي أمم يوبسلام تيامغاسو نيو إلي ندالبان تبولي ينائنا أغيندو كسيمبولو جينا محجة أغيندو جينا معمرة وبا ينائنا يروزاكو مكة ekyoku yiga kinene okufuna ebyoku yiga mu kitabo kino kubanga kitufu eri abagende makka ateye na yiga mu shiriki Allah tutase waliwo wane yakomawo nga avudde makka aga banange mukome ebyo buwangwa byamwe abasajja abo walabu bakuma obuwangwa bwabwe yiki yayiga subhanallah na atamanya nti ebyo nannabbi yabibajjako nabazza kuki kubusilamu kutawuhidi kuakida kunzikirize ntufu yeye agende maka mchufoti yo kulongo saa kome waga menti biyo natu biteba nei tude kutawuhidi ate ya kumu waba gamba abaye abaye buliomu anyweze bibie mudeo mnyweze mbwe vya mwe kati embere bambi echeo kuige chinene chetufu na mulu hijja muumura tawuhidi kulanti ya kolache atelela naamu تشتمل على دروس قيمة في العقيدة شيخ أغام بكتابو كنو كجد مهمي سومو إجامان إميرونج إجي قواتكون ذكرزا تستفاد من مناسك الحج إمي سومي جو جو ناتو جيغا تفنيتي وكو يغا مميكولو بكتوبة تغنزمو إجاتي Eja hijja. Ngatufu na ukutele za tawuhidi. Allah wakusasila no ingira muhijja woti. Kubwa yengeri jo ingira muyo na ya tawhidi. Labbaika Allahumma. Labbaika. Labbaika la sharika laka. Labbaika. Inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk. Uye na inanga chi? Tawhidi. Kashekha akula ganti. Chine chitabu chijude vyo kuhiga mingi. Vyo tugendo kufuna. Ngabili kunzikiriza kutere za tawhidi. Ngatubi jam mikolo ejo. Eja hijja. Ne mikolo eja umra. Wahakatha jamii al-ibadat fil islam. Na wechitu ibadati zonna zonno kusinza kwa namu businamu hiya kaima ala tawhid chino chukulu shirika chayo gede buli milimu jonna jetuko leje dini jimi lide kutereze nzikiriza buli milimu gonna mtu wiatache tegereza nebuli chimu chonna chicho inzo kuweche okula bida kongate chiri mutawahidi sala to inza jireta kuwange sala yonna tawhidi buli woda wakufa wajita andika takbir Allahu akbar Allah imu nene rubale tasobolao omugani omunene wo yani ye Allah tabarak wa taala buli wodda bo tandika al fatiha iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in dubale takolao esale yokayo kabo tandiko kutema tema buli wogena ogenze kumavivi subhana rabbiyal azim ye munene Allah ogenze kusujud subhana rabbiyal aala buli wonna wodda buli kiyungu kyonna ekyessala okwetu wazo kunoyiwe biyungu bibyo nabyo nakutaka tawhid musala ibada kije tuyinza okuleta nga teri mu tawhid teri yo ibada yonna buli ibada yonna bo yagala okusunsula ogeno maliza qur'an nga ejudde mu tawhid qur'an yo ka ibada yo kusoma qur'an yo kuva bo jitandiko kutusa bo jimala tawhid Katisheka gambe chubo chiri bobo wetegereze minimu jona jone jedini jizimbi duwa kuchi. Kutawuhid walakin alhaji bisifatin khasa. Na ya tegyo hijja tujagala wanumumbere yenja ulo. Kwati tisobola kumala yo tawuhid yoblambu wa febo na tuinakusiganga tumudi ngane banga liyo na. Na ya te katikucha hijja yo mumbere ya ulide ya jitami ulahu alalam alislami min aktari alarudhi fi baladi Allahi alharam. Ibada ni ya hijja ensiyo nayo ne okungana okuva mu bitundu ebenja ulu munseze enja ulu nga bakunganira munsi ya Allah tabarak wa taala yemizizo
ngabakunganira mu kibuga ekyo Makka abantu okuva mu nsi yonna yonna bitundu ebyenjawulo bonna bakunganira awo balabe kye bayita tauhidi bakunganira ku nnyumba eyo eyasitulwa munna tauhidi nga bonna bagirabako ennyumba eyasitulwa nabbi Ibrahim atasalira nti basale emisingi nga bagisitula bakwairako kyone kino ennyumba ekujjukiza tauhidi nabbi Ibrahim yadduka ngembeere eganye naye ngadduka kutaasa ki tauhidi nasula ennyumba eyo gyolaba Kaaba ngagisitulira ku ki ku tauhidi kati abantu bonna bakuŋŋaana okujjukira tauhidi ne balaba maqamu Ibrahim nabbi Ibrahim weyayimirira nga azimba ennyumba eya tauhidi ng'amaze ojjimizo naga rabbana taqabbal minna teyagenda eri lubaale abantu babirabako nga batuuse mu kibuga ekyo ne balaba omukyala yali ku tauhidi Hajara ku busozi obwo ngadduka Safa Marwa ebyo na byonna olaba ku tauhidi ng'oyingiddewa ng'oyingidde mu kibuga kino eky'e Makka Allah wakuwa na uchitu kambo. Notuluna kukaaba. Ulaba kaaba yu. Eye tolola banna tawhidi. Banabi wa Allah baji ye tolola. Nabi ye njini. Nga ajaji nywe gira. Tawhidi. Basahaba. Awaji okunywe gira jinjere. Ridu gafu. Iriafa mjana. Nga Umar wali nywe gira gamba. Inni la a'lamu annaka hajarun. Nchimani guli jinja. La tadhuru. Wala tanfa. Tokosa atetogasa walaula anni raaitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuka senga salaba nabbi nga kunywegera sandi kunywegedde ebyo biraba notuka kujinjeri abantu baberawo mumbere yo mu buli omukulwano ditukako obo sobodde dikwatako nonywegera omuko awo chicho jukira boli tukako ojukira tauhidi oyo olaba abantu nga bavudde mu nsi yonna yonna nga bali awo balajanira Allah bakulukusa amaziga bano beeru bano baddugavu bano bawanvu bano bampi bonna bonna bazeri Allah toyinza kuvaawo ate ggwe n'okomawo n'olajanira lubaale tekisoboka oyo tauhidi omuyiga omufuna bw'otuuka ku bifo ebifaananako bwe bityo kati sheikh agamba mbutuufu abantu batuuka mu kifo ekyo okuva mu bitundu byonna mu nsi yonna yatalakawuna taalima almanasiki min kitabillah ne basooka bafuna ebyokuyiga mu mikolo gino nga bali mu arafa ne balaba nabbi we yayimirira nga bali emina muzdalifa mu bifo ebyo byonna byonna nga balaba ebyokuyiga ebingi ebiva mu kitabo kya Allah wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallama ne mu byokuyiga okuva mu nsomesa y'ekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama fahuwa bimathabati daura taalimiya eyo hijja gyolaba oba umra eringa daura tugiyite conference eyinza otegekebwa omusomo nga bayisa abantu babeeko oyo babayigiriza nga banaayita abantu mujje tubayigirize sabbuuni ow'amazzi nibakomo nga bayize naho batandika okukola bateke mu bucupa bagende nga batunda kakati bwogende Makka ne Madina gubanga musomo gw'okomawo nagwo okwongera okutereeza tauhidi gubanga musomo gw'okumunonoga bannange abantu bwe bati mugenda mu swala dhuhuri ngeringo bayidi ng'abantu bonna balulunkana subhanallah sheikhe kati nga ono mu Ramadhan tubadde twali n'ejjuma gye twali e Makka yasembayo abalama sitwabaga tugende muyingire okugenda kujuma sawa biri waliwo abakere wabajja sawa satu kitundu kibatuula okujja keno mu suite ngejuma egenda tandika saa mukaaga nedda kiika abiri naye abantu abamu bajja sawa emu ng'ayingidde ejjuma sawa biri sawa satu nga ojja satu kitundu toyina ogenda kukola ki toyira ogenda kusa olabe kusibuluka oli asiba byasibye yalla faddal nga kwegayirira kusibulula ayagala osibulukire ku kyokunywa kye ku kyokulya kye ebyo n'obiyiga bw'otuuka mu bifo ebifaananako bwetyo bwe bityo noga nti emitima bwe gityo bwe giri egy'abantu abafaananako diba ssomo lituufu n'okuva eyo diba ssomo ly'amaanyi lyojja nga yarjiuna ba'daha ila biladihim abantu baddayo mu nsi zaabwe mu bitundu byabwe waqad sahahu kathiran min almafahimi alkhati'a allati kanu alayha nga batereezezza bingi ensobi ze babadde bamanyi nti kino kiri bwe kiti ne bavaayo nga babitereezezza nti
eddiini bweti bwe lino kolebwa bantu bwe bati abantu abalina sente abakola kino nga balajani ya Allah muimu ku bantu bwe bavayo nga baterezezza wana abantu abatumbiza kaburi abantu batuuka e Madina nala wakaburi ebizimbe byonna byamaanyi biri awo babisitudde ebiyina emyalirira abiri myalirira ameka naye nga abasajja entaana ziri awo tebateekako wadde taka basitulako busitu ziruta baqii algharqadi watuuka e Madina ogiraba eri awo nga abanene bonna ebaga nti omusajja abadde ne sente ezitagambika nga bamutadde awo zibaite sobola kubula ezobusawo bwa seminti musenyu bwa musemeti ngire bategeko yafabwe nenga byonna tebabitaddeeko eryo liba nalyo somo lyoyiga nti bweti wetuziika eno enziika y'obusiraamu kati ebyonna byonna abasiraamu bavaayo mu mikolo gine gya hijja gya umra nga bafunye ekyokuyiga ekinene Allah tabaraka wa taala bwabasobosezza saballa fenati subose okutuuka mu bifo ebyo ebirungi ebifaanako bwe bityo essomero lye tuba tufunye liba ddene kati sheikha atugamba obulungi bw'ekitabo kino abantu bye baba bayize bye tugenda okulaba bye bayiga bakomawo nga wakadi sahahu kathiran min almafahimi alkhati'a bakomawo nga baterezeza ebintu bye badde bamanyi mu manyi etali ntuufu ne bakomawo nga baterezeza entegeera entuufu bategedde obusiraamu obutuufu buli butya balina kweyisa batya balina kuba batya biiznihi tabaraka wa taala kati ebyo sheikh Saleh al-Fawzan wano ebigo byetusoma ali mu kutulaga obulungi bw'ekitabo kino n'obukulu bw'okugenda mu bifo ebyo na biki by'oyinza otereeza Allah tabaraka wa taala bw'akuwa n'otuuka mu bifo ebyo era baraka llahu fiikum nga tunaatera genda mukuumulamukko njagala kubategeeza nti omwaka guno tulinawo ne offer ey'enjawulo ku hijja y'omwaka guno esembedde tulinawo offer ku bisale ebirungi ddala ddala nsaba mwongere okututuukirira ku offices zaffe Container Village wali Kingsway Plaza room T5 waggulu ku mwaliro gw'okusatu oba tukubireko ku masimu simu njiba wadde nkubiraako twogere biiznihi tabaraka wa taala 0751 ana munana atano munana 10 0751 ana munana atano munana 10 biiznihi tabaraka wa taala tulabe ngiri je tugenda mu kunyumba ya Allah tabaraka wa taala sawo chitiwa Allah kirize ruva nyuma lokoma otujja kuongera okulaba wano ebyo sheikh byachi ayogera ku kitabo kino nokongera okuba ku byetufuna biiznihi tabaraka wa taala wa barakallahu fiikum This is peace of mind. He is connecting is a word.